sente ennaku zino ekutte wansi ne waggulu bannaye wano tewakyali sente yadde ebbaala yonna egenda esebengerera yokka. Kiki ekyatuukawo? Temukyali mu sente. Ayogera ku sente naye nayo teziriyo era eyo gye tukolera. Sente tezirabika. Sikyakwatira ddala ku sente. Naye omanyi nkuwe ku magezi tandika okuba ku njawulo. Kuba kati oyo bosi olwedde aba atandidde anamanya nti okuba enjawulo. Enjawulo ngikuba. Netera teziwera. Kyokka bosi bwajja naye ningiriza. Kyokka omwenge yagunywera amabanja. Nagamba ono muwe, oli muwe, n'oyo muwe. Kyokka tasasula. Kaakati olwo butuuka ku mwezi bakuwa omusaala. Ate bampa. Anti yeekwasa mbunze nga bamabanja. Mbunjiye engeri gye neesasulamu. Kyokka nga naye ayagala ssente. Olaba ngula buguzi ka bulawuzi oba ka sikaati oba nenkyusa ku nviiri. Omusajja n'ambeerako oli ku ssente zange. Ssente zange. Nkugambye wano mpulira nga wantamye. N'omusajja yennyini mpulira nga antamye. Kale akasajja mpulira nga kantama. Nze mpulira oba n'ebbaala ngiveemu. Noonye omulimu omulala ngende. Omanye ensobi gy'okola. Ng'olukuba enjawulo. Ng'ogenda ogula akagoye akapya. Ogula akagatta akapya. Osiba akaviiri akapya. Ate ng'omala ng'okomawo waneeno. Era naye balina kulowooza nti ki wakutte mu ssente ze. Kati gwe emirimu gyaffe togimanyi. Oba olina okulabika obulungi bakasitoma ne bajja nosikiriza bakasitoma eno bbaala ku kasitoma bwajja ng'oyambadde bulungi nga akuwayo katiipa tobimanyi. Nkitegeera mukwano naye kati tumanyi ky'ojja funa ekisajja ky'oba oteekawo awo nga bw'okuba enenjawulo n'ogenda n'ogula akagatta akadresa akapya n'okola akaviiri n'okola obwala n'okwata akabaaga bw'ajja n'akubuuza mugamba olinayo ekisajja kyo. Ate nga naye kennyini ankwana. Kato yakwana takwadde n'ekikumi n'ebbaala lino ligenda okugwa ng'onyumiza oyo. Anti kyova olaba nange mwawula. Mbeera musomola. Ngenda kutandika okumwawule n'ebbaala egenda okutuuka okugwa nga nze nnyina entandikwa. Kuba mpulira wano wantamye. Naye n'ekigagga kirina okubeerayo eri emabbali. Nze tonyumiza buno busajjasajja naawe. Kaba kaweddemu. Vaawo ofunawo omulala sikamu. Kyonja kifuna. Kyali kitya. Mwayate mwana. Oli fiti. Atubala muri stade kiche mu planning nga temwagala otuwamba wali wonna. Katumala okutalako wano kitegeera. Mwana rasta lero teripulu wabwerere. Bw'oba omanyi tolina ssente tosumbuwa omwana wa pulu. Mwana bebe. So, boss. Tombebiza. Just tugenda. Jalatono. Mwemba manyi bwe mutyo. Kenzija nanga amatemu muwadde ssente. Nakuteke mwaka seke. Gateke mwaka seke dadi. Ng'oyagala oyo. Obulasta tebuba na ssente tonyumiza nze. Buba ne laavu. Laavu kina munagandi nga toyina ssente. Olaba ezo sente mpitirivu ssebo. Aba. Mukulu. Nji. Buzibu ki lwaki otwekiika? Mbekiika nyawo kubagamba. Ndi muno ku lwanjiri. Enjiri? Nzize kujjanjaba bantu. Kuno ku KIRIBEDDA nga sikumanyiiko. Nga sirabangako muntu akwefaanaanyiriza. Tosobola kummanya kuba ndi mugenyi. Era nazze kuno ndabike nga nkola ki? Mbajjanjaba. Ndi musajja munyolo. Ate omuchwezi. Nenga nvira munyolo. Tubuulire oyagala ki kuno? Omwoyo. Yandabikide nangamba nti nyina okujja kuno okujjanjaba. Ng'ojjanjaba ffe oba ng'ojjanjaba abatuuze ba ku KIRIBEDDA abalwadde? Abatuuze bonna nga bonna olaba basumba. Nga bwe bakola ki? Ogenda nga babulya enjiri buli wamu. Mukulu tontabula. Totandika kuntabula. Sebo, kati wasazeewo kubutembeeyeza ku KIRIBEDDA. Ate nnyo. Bw'aba so agendako mu bitundu birala. Ntambula nnyo nze gwe mulaba. Juzi nabadde Busoga. Duli nali Masaka. N'embalala nayo mbaayo. Ng'abakulu bwe bansindiseeyo nange ne ŋŋamba nti ye lwaki abakulu baŋŋamba nzije nzijanjabe ate ne ŋŋaana ko nze nti kale kambalumbe. Nange kati ndi wano mujjanjabwe. Oyina yakuganga. Bakusala eddagala.
bakuganga ewantu wa gye bakutiira soko nsirike kaakati ffe bwewekiise olabyeko gwe baaloga bajjajjabo baba bakulu bo genda obagambe nti kuffe tekuliko gwe baaloga kati tuviire ekiku kyabena kiri wano nze ndi ono okubagamba nti nammwe bwe muba mugenze eyo mugambe nti kuno kuliko omusawo eyazzeeko ate omukozi alabika nga mukozi otegedde kigasa ki okutuwaawo ng'abalwadde tebamanyi embeera ate nga nsobola okutambula ne bamanya nti nsobola okubajjanjaba kaakati ndi wano kubajjanjaba sebo tuviire tuyitewo no munnange nedda kubanga kuffe tekuli balwadde genda eyo gy'otembeyeza onoonya abalwadde abalala siffe ate nno watu abakulu bandaze bakama bange bagenze okulaba nga balina omuntu gwe basiime nga bamusiimye kuno ku KIRIBEDDA ng'alina okuba omumbejja waabwe era nga nyina okuddayo naye mu kiggwa gwe nno abakulu bo bajjajjabo ddayo bagambe nti omukazi gwe tusanze Namusoke ye tamanyi muntu gwe musiimye ku KIRIBEDDA tuviire tuyitewo kati nno Namusoke tabbu gy'olina eryemu muwala wo bamusiime bakama bange muwala wo abakulu gwe basiime basiime muwala wo Bachari! Bayengedeo! Story! Lete mipira. Musaka mutulire ko wano mungu. Tana nzokukula wasati nawe. Nzokuzanya pulu. Uzanya Lete mipira nawe. Teke mumeka mpe kase. Umanye kiriwo. Kati waneno gano matwaleko. Era gotalawo. Kati just ako kabona siko badyo wabalala. Mulo kati kafe katonyigire. Ekyamazima muze wanena kumeka ngamba wanga muzanyira bwerere. Lulo laba nabayambanga ne tugira ne tukikwasaganya ne muzanyamu naku zino mwana byansasage nyonyonyonyo Max nawe beera mu tuli noteka mu kasente nokimanyire tugide na mu Bible gwe nampozi nga temusima busimu bulijjo kibakolera manager watabaawo kibakolera ate ratuweera bonus tuzanyemu just emipira era nga bwobitegedde stage ekyo si kizibu ne mwana naku zino ebintu byansasage sente wanina ku zino byansasage olabe ekyaddala boy ekyaddala ize tetuyina mu majja yadde ekido mwana molo nate jetuva tujide mu Bible kitageera kyeche tuyinza kola just tuyina kuteekayo kaseke tujinyige jibukeyo pozi nga mumpadde kasende ne tuteeka mu wali tuletake masira bikamwana tuyagala tukwemu labayo asinze na emirimu gy'abakama bange naku zino bintu sente zibuze batutawukire naku maski mwana olinga erinnya lyo ttaano wange olaba kati kyetubadde twagala mulo just nsonyiwe ekyo kyogamba kutonywa mwana tetuganye kuba mwana olikyali waffe tulina buzibu ono kanyigemu akaseke zama okitegeera kati bw'aba ataddemu akaseke boy just tukulekeremu emipiira egyo nawe omalemu akumaliriza omuzanyo nandikikoze naye manager temumusanze wali taliwo munsonyiwe ennaku zino kyendiko nze nkimanyi mwana kano kafala nkobolere ate saagala munyigire temunyiga naye mbiganye otulaze kibeera ize bakyali munsonyiwe sinze kasita nkikola buli sometimes nkibakolera naye kale leero biganye Max aba ategira naye otulaze nti oli fala Max fala ekyamazima ebintu ennaku zino kyebankola waneeno temusanze nga ntudde waneeno fere twagala mmanya just boy izelo tumuleke Maxiki tetumutulya kali ize Max naye mwebala okunnawako bagayi naye maani sirifala ate ng'alina okugenda nange oba ntya nze sigenda gwe totandika kutandika bintu byo bya kifere twatutiisatiisa nze nja kukukuba nkukube male nkuloge ne bujjajjaabwo bucwezi mbulogere musagala kummanya ani alogani nja kuloga sooka omanye kino abange tebagaanika mwana muwala kale kankuyite muzzukulu Namusoke bo basiime dda ate
ng'alina okugenda nange oba atya talina gy'alaga. Mukulu totandika kumanyira muwala wange kubanga we totukangakanga. bw'okirowooza naye bw'ogaana okugenda nange nkubuulira anti bali be bakwerondedde aba nange sindalabidde awo ndaba amusiine ate n'ekirala jjajja Jungu ajja kuyiga kizuzi erudde yakuzudde dda kati ng'oddaawo gwe kawumpuli mulaba eddoko oyina nnyini kkubo ajja kulaga ekkubo erikuleeta. Mukulu toyina gy'otwala mwana wange. Be bamusiimye. Teri kusiima kwamu. Be banaamuyita. Nange ebyobusamize mbimanyiiko. Lubaale tamala galondalonda mu kkubo bw'atyo. Omuyita mulalu nti alonda kasasiro. Gwe bw'okirowooza. Bajjajja b'otembeeya bw'aba agaanye okugenda nange ali mu kasasiro. Gwe gw'omanyi. Tewali byago. Ojja kulabiraawo. Sivuddeeyo. Twala eri. Bw'otagenda nange gw'onoomanya kinaakuviirako. Omusajja muyaayo ono. Mbusimanya agenda nawe ng'akutwalawo. Gwe neesiga. Naye kati senge olabye. Wano wannaze ebidagala by'omusima yanga basajja abo basamize be wanfunidde. Ate nakulabula Lobbina ne nkugamba lino eddagala abasajja bagenda kuyiika bangi. Nze sibasamize senga sigera na basamize. Sigera nabo nedda. Ate Lobbina ebintu bya empewo bino bizibu. Ebintu bya Lubaale. Olaba mbadde wano nga neekangabiriza naye ekituufu nange ntiddemu. Biyinza okuba nga bya ddala zikusiimye. Tebakonyeeko omuggo. Zigenda kutwala. Sigera na basamize senga sigera gera. Kakati Lobbina tofaayo. Ebyo nange mbimanyi ebya Lubaale. Nange mbimanyi ebyeddagala mmanyi okukola buli kimu. Nja kukola akadagala akalala tofaayo. Ngenda kugezaako okubijjanjaba tojja kgenda naye. Sigera na basamize. Oyo y'omusawo ngenda. Bote bweyongeza kati wagenze kuleeta abo basajja busimanyi basamize simanyize saga n'abo basajja bambala ne. Anti kati engeri gye ndiko nange amaanyi g'emmandu agajjanjaba kati biyinza okuba nga byayise omwo naawe onsikire mu busawo nga ogenda kufumbirwa mu sigera na basamize bannageze sigera. Tofaayo Lobbina tugende bino ngenda bitereeza tojja kgenda naye okujjanjaba oyinza okujjanjaba naye tojja kgenda naye. Abeno Wangi nganze omugenyi nze abadde ayagala okubabuuzaako. kansa sokulaba Weewaawo ogamba otya taata kirungi oliyo otya nno sebo gyendi ye ate gwe omusawo omuganda onoonya ekyewange. Ndi mubuulizi wa njiri ya Lubaale oba y'obusamize. Onoonya ekyewange. Ndi wano kubakolamu omulimu nga nvudde Bunyolo era ndi Munyolo ate omuchwezi. Kale nno nga ntumidde basajja bakulu bansindise kuno ku KIRIBEDDA nzije mbuulire enjiri eya Lubaale ow'emisambwa oba y'obusamize nga njagala kuwonya oyo buli omu ali obubi ali mu mbeera embi ate ayagala okutereera ayagala okubaamu ebyokola gwe babisindikira gwe basala eddagala oyo alemereddwa okubanga nti akola Lubaale obanga tomwetaaga oyo mukuŋŋaanya ne mutwala ewange kubanga nnyina ekiggwa ekikola ki ekimutereeza. Nze siba na Lubaale. Toyina ye baakusa ddagala wonna. Nze sebansala ngaakoko ku ddagala. Toyina kizibu kyonna kyetaaga kutereeza mu ggwe. Nze ndi musajja mukulu neekulidde. Ebyo sibitegeera era emyaka ejange bwe gituuse girabikike ŋŋenda. Toyagala bulamu. Obulamu nandi bwagadde naye emyaka gyange gimpeddeko. Okuba nti emyaka olukusi sinagaana. Toyina abaana toyina bazzukulu tebakwagala giru kyabaawo. Abazzukulu mbalina n'abaana
ate kati oyagala ofe balekewo kati ate kyandibalekewo bo bajja kusigalawo ekitegeeza nti kati gwe ku nsi oliko kulinda kufa kigwe bwe ufa nga akiwedde ate kati nkyalinda ki nkyayagala ki kyogamba nti bajjajja bandaga bubi nga tebandagangako kikyamu nenfaga kyama nga tewali nsonga nkyamu eriwo nze nkyama lwa nsonga olina n'omukyala ate nogamba nti oyagala kufa ngaolina omukyala omuto omuwala omuto ayankanidde awo omuleke nga ngaonoobakozese bulungi oli otya nkulaba naawe ogikola omanyi nyina jjajjange kizuuzi ye saabazuuzi ekitegeeza ngenza okujja wano nga waliwo ensonga kyediva nagambye nti nze sisobola kujja wano ninfaga jja nga sina nsonga lwaki nzize kanaawe olina kyotunuulidde naddala nga muzeeyi afudde okundekani ebisitagalira ddala naye nanti nawe tondabirira kati olaba wuli otambula mukwaka olimaaso Adija soko lindemuko kati njogeko nono omwana ogenda mugamba ki amumanyi njagala mutuma waabwe ewaabwe ogenda kola yoki ukame guminkiza musoke mala okwogera naye genda Adija how are you soko kikati anange nenzo ntegedde bulungi iye nze yali waine senga wajja okubanja balance wamu muri bulungi ndi bulungi sewo anange iri kusumongo yangu ovaayo anti abasomesa babadde bayise bagende mu meeting ate nga yamangu ati mwendo tegeza mwenye babata ne babata ne batugamba nti tukeere nja tugende kusomero okay imami ali aja mami gyali mulungi ana dijana yuri mu kiasi sini ato fauna une myaka emeka 15 15 Yeso ikijimu bujimu naye niwera ekigano bobuzaako emyaka 3 oweze 18 si wabi ekigano bambi kibebi Adija oli awo Adija wanje nyirira sebo wale kusima nekiraga Adija obadde okimanyi kuva lwiwe nakulaba sitereranga ate batya Adija nyaga kugamba ekintu ekintu obadde okimanyi nti nkwagala mama yabigaana mama yatugamba tusanga abavubuka nga tuva ku ssomero ne batuyimiriza tambula butambuzi dduka paka waka twayimirira n'abalenzi Robert nawe jangu tugende nzijja naawe gumiikirizaamu esisita wange ateeka ku puresa si yali olubuto bannange anyway mama we yali mutuufu yalagamba abaana abavubuka abayaaye nawe oli muyayira bebiviiri nedda lino libaswaga naawe guno mulembe Adija naawe obadde ki lino swaga guno mulembe ekitegeera Adija olaba mama we aba tomugambi tetajja kumanya tasobola mmanya gukyenjagala okole obukozi w'ekitye njagala ofisengayo obudde nga tumiitinga njagala nkuteeke ku mutindo ne ku ssomero bakutye ekitegeera Adija ate kati nolabayo transporta nakutwalanga waali nakukomyawo waali ate Adija ne kantini breakfast lunch byonna kwebiri wano nze nkubuulira ekitegeeza akawunga nange mba nkawonye ekyo kyenjogirako naawe ate bebitanisa okujja mu kiraasi njagala nkuteeke ku mutindo n'abaana b'okusoma bakutye kati nkirabye jjajja nga ndeese azudde sikyama wantu nga sewali ensonga ekitegeeza amalija kizuuzi mutuufu yazudde ekiri wano nti ekiriwo sebo ungi ate byoyogera biki nga sibitegeera ojja kubitegeera mpola mpola nga bweŋŋenda mu maaso kubanga amazima gali nti kyobala okufuna kibi naye tofaayo ffe tutereeza embeera
yajjange tayawukanya bantu agatta bugasi kale nno kati ku kyendaba olina kyobala okufuna bunu olina kyobala okufuna naye nga mukyo okukifuna kijja kuba kizibu nitofaayo ye okubibira ensonga ze emitwalo wagindaba ebiri gibibira ensonga gwosigale ng'oli tereere ng'oli bulungi naani nebalo talina tabbu owulidde jjajja kyogamba bwe naleeta emitwalo ebiri nembawa bajjajja banaabibira ensonga oli yagamba tayawukanya ayagala bantu kubeera bulungi ayagala bantu kubeera mu mirembe kyokka emitwalo ebiri egyo oma muzeeyi gwe wandyagadde okwawukana saagala kwawukana naye muzeeyi okuze naye abawala abato tebakukutule ate bajja kunkutula wandibadde mugezi n'obakendeezaamu bo mbasobolera ddala era nkyasobola bogambye nyo kale webeereremu wange gigi n'ebiri gyonsabye bweza bwamukasa weewaawo kansuubire byonna bigenda buli kimu kiri ku mulamwa kano okwolesa obweza tewakyali kwawukana tewakyali kwawukana kokaleese jjajja ebyokwawukana tewali kubanga yejjanga ayagala ntu beegasse era kyemba mukola mwegatte weefulire emaaliyo kale jjajja wattu mbalabyeko kale taata sente ezo muwadde zaaki bebi wangi gwatawulidde ensonga musajja zayogedde zitya ati omusajja agambye bajjajja bamugambye wano tubadde tugenda kwawukana amaka gaffe gasasike mbuwulidde anti kati nange we baŋŋambye ekyo kwe kujjayo egyebiri njimuwe kati egyebiri gye muwadde tubeere nga tetutabuka tubeere nga tuli kimu gwobadde tokitegedde bwekityo bwe kibadde naye nga neewuunyiza nnyo bebi nga neewuunyiza nnyo bajjajja okubeera nga balaze omusajja oyo okujja wano okimanyi tubadde tugenda kwawukana si kirungi n'akamu naye bebi ntidde nsoose nentaninga muba omusajja oba anonya eki mbadde ntidde obadde otidde mbadde ntidde bebi tugende mu nyumba tubyogereko kale atadija kangambe na kino nze naye mugeze we nasomera weziba nga weyosabye kusumba gwe nekwataako bya byonna ngenda bikuyigiriza nze nkubuulira oyo simanyi physics oyo simanyi chemistry nakulanga oyo ate nekyokubiri sagala weeralikire nti wadde abaawo atulaba kiwulira nze nnyini wali yabbala ya kiribedde wali wansi gwe Robert naawe omusajja agenda kugalawo ane nagambe gumiikirizaamu omusawo agenda tuguza akagoye ngenda tugenda musanga nakoze ensobi oba mugende alabika akooye ate nowabakoye muno omuteeka ku puresha bwotyo omuntu yeyansabye yaneegayidde n'okuneegayira omuwerekera anti walubuta alina okukowama mbadde nkyagamba bebi gwe kirowoozeeko ekyo nja kuba nkugamba akale anyway kyetugenda okukola asooke nkuweeyoko ku zino zigira zikubeeramu neyanzanye ate wetaaga fukamya bambi kiina empisa kiino senti kati leero akawungezi nakulaba pozi nga ngambe mama yanaaba ntumye ku luzzi nandyoka njijangidde mulangire omwana oyo sente omuwadde zaki kale babayi kirowoozeeko ne mami mundabire Robert oyo omwana waki omuwadde sente ate womukomekereza ebigambo bwakirowoozeeko alowooze kuki ogamba ono nati maama we yali abanja singa waffe balansi w'amanda ate gwazisasula ati singa yali ngamba nzimuwe Robert nno nkulaba akaana kengeri gye weesinisasinisa nakweyagala kakwana naye nkubuulira n'ogeza kakwana bajja kukusiba kati olowooza mbuno okuba wafuna nze tata nga ajja kujja mukomera oswadde ate bulijjo nzija nkwegendereza Robert olimu emize gy'okukwana naye Robert bagenda okunsibira ng'oli kaana kato nze ebintu y'omuntu ebintu by'oŋŋamaza omusajja obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa mwayo yakwanako kawala gwe mubyenda byonna gwe gwanagamye ti ngenda mukwana mubyenda byonna gwe kyolabye ekyo kirina okujjira mu ndowoozayo oyo omwana omuto mba mumwagaza kimazima eye bujje defilement basibirira ddala
nze nzire ku defilement ekirungi amateeka ogamanyi nze ngabye kansuubire kyendowooza si kyokoze lwaki olowooza ekyo kyokka tolina ebirala byosobola kulowooza sikulinaako buzibu mpozi senga wakuwaga okola otya akiyita atya okola otya ino nindaako